Asha Kama wamu ne Mr. Stubborn bagudde mu bintu wali e Dubai, sente nyingi nnyo bibino mbirese. Ate nga ye Calvin Kayanja abavubuka be Dubai bamukyukidde, kati ye polisi gwenoonya bibino mbirese birindire wano Kwanda Boy UG. Nga nyongera okujjukiza sponsor waffe Hajat Kalodo ono agamba janga kulombere duwe ebizibu birenga biterera. Gwe nata na kumpela kano ka video ka like mbande sabo kampele ka like tuberenga tusolo kweyongera mu maaso. Olunaku olwaleero MC Stubborn wamu ne Asha Kama bavuddeyo olw'okweyisa obulungi ku TikTok. Ndowooza Asha Kama mumanyi nnaku zino adda avudde mu ntalo, ate Mr. Stubborn ye tabangako mu ntalo yonna yonna kusanga TikTok ebaawo era yesimbako kuba Miss TikTok oba Mr. TikTok. Ndowooza last semester oba last term paka nakati ye Mr. TikTok kubanga akalulu akawedde tibalangira yawangula era mwalimu obuvuyo bungi nnyo. Ndowooza mujjukira ebyaliwo ku UG Extra wamu ne Frank Abawo, ate Frank Abawo yalaguze dda award ezo, naye nga kati sawa zino ndowooza twateredde byateredde era bigenda kuddamu, era sawa zino eno wetwogerera bagenda kulangira Mr. New TikTok waliwo naku TikTok era mwe abawangira ku TikTok ndowooza mukimanyi nnyo. Kale ate awo nga tuvuddewo ebya Calvin Kayanja bibinyo bavuddeyo ne baleeta bwino, era nga bino kubanga Calvin Kayanja teyetegese bayinza omusiba, era nga bano abantu bazine bino mungi nnyo ba TikTok ababekombines ne bagamba Asha Kama ono Calvin Kayanja watabesonyiwa n'obulimba, era nga bambi bayaletedde nnyo ne bavumye Hadija Kigozi owa HK Media wali e Dubai oba naku zino abangalira wano mu Uganda. Yena kulekera ka video ke nga bwino bwina bamulese asobola okusibisa Calvin Kayanja n'agenda mukomera n'aberiyo ne basula n'ekisumuluzo jataswa jijja bambi. Kambalekere ka video kano nga nyongera okujogezebwa nataka kumpera kano ka video ka like mama nkusaba okampele ka like go. Calvin Kayanja singa manya wali ofisi yo mbadde ngenda kuleetera legging mukaaga patulanya nenika 7 top ne dress wali byegulidde oyambala onyume bulungi ng'omukazi. You are not money enough. Calvin omuntu alina abaana bakuyita ne daddy oyomba otya n'omukazi okumala emyezi 2 nga muwanyisiganya ebigambo gwe n'asiya eyo bisaana mukazi ku mukazi. Omukazi yomba munayo olunaku lumu muleke naye emyezi 2 owerezeganya ebigambo gwe n'omukazi. Awo nobanga agumize ngombo y'abakazi gye bagamba nti abakazi tugumira bingi. Kuba kati ffe tugamba oba oyomba n'omuntu w'ebbali okumala emyezi 2 gw'otalabanga nako, kati mukazi wo gw'osula naye mu nnyumba nga yakunyizizza ndowooza abeera ku ntujja okumala omwaka nga mulamba. Ye Calvin asiya ofa ki naye oli mukazi bukazi muleke ebintu by'okola bikumalamu ekitiibwa. Calvin ogamba asiyambwa atolosa abaana igwe otwala abaana ku kyeyo bakadaama. Olina kadaama gwe wali otute ku kyeyo ng'alina omwaka gumu atetegerera asiya gwasobola oyita n'amubuzaabuza n'amutolosa. Otwala bakulu abeetegerera abalaba nga banyigirizibwa ne bayita asiya n'abatolosa. Okutoloka si kulungi nange sikuwagira, naye gwe nga tonnasiba asiya nga watolosa abaana olinawo nteekateeka ki gy'obakoledde abali mu biyumba abanyigirizibwa abali mu mbeera etuuka okubatolosa? Kiki obakoleddewo ky'oyinza okugamba nti asiya totolosa abaana tubapulaningira kino kiriwa? Ye kankubuuze gwagamba mbu gw'olina omukono sima mukwatibwa kwa asiya okugamba abantu nti muloopa asiya ogwo nagwo guba mukono. Ekyo buli omu akisobola, nkisobola okisobola n'omulala akisobola. Leka kwefuula wa kitalo. Mbusimanya asiya bw'okomawo Uganda ngenda kukwata you as who. Ky'osobola okukola nange nsobola n'omulala, era buli muntu asobola owaabira omuntu n'amukwata. Nze sikuvuma, omanyi boogera amazima abantu abamu mugamba nti banvumye, naye Calvin bw'oyogera ennyo ova ku mulamwa. Leero nkuwulidde ogamba sima bakadaama mukomba bokisi musima mumanye ennaku yammwe, so what? Naawe waliko ku kyeyo yagala kungamba wali ovuga pulezidenti weeyo gye wali, era naye wali oba okola bwa kirina oba bwaki byo mirimu gye tukola ku byeyo. By the way okomba box tekikyali kivumo. Omuntu aba asobola okomba box n'ajja agula poloti n'azimba enju abantu bonna be bayayanira. Calvin wummula osigaze ekitiibwa kyo ng'omusajja.